Omukulu ali mu mutasa bamuita Usman era ngaali underworld garage ali underworld garage wali ekireka bakanika Subaru n'emmotoka zonna okujjako tubatwalira Range Rover masanyazi tewana bagayiga bulungi benga ekintu kye bayita Subaru bamuita Usman ng'asinzira ku World Auto Garage wali ekireka akakubwa ko akali ekireka wano emmanyi wakalina ekyo bakazimba opposite sherege ekkubo eryambuka oyo bamuyita Usman